Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe nkyalira Walumbe Ettanda. Katono nnyo okujjukiza we twakoma mu kitundu kyaffe ekyayita, ng'abampambye baali bantuusizza mu kigo ky'omutaka Lukuusi, era mu ddiiro mwe natuukira nalabiramu ebizibu by'otalabanga, ng'oggyeko okubeera nga nakubibwa empi ezanzirisa nako, wabula nabeera nga nsindikiddwa ne mu mbuzi ekugga. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri eky'essuula ntuusibwa ew'omutaka Lukuusi. Mu kkomera omwo namaliramu ddala omwezi mulamba nga mbonaabona ntyo, ne njulirira okuddayo ewaffe naye nga n'eryandeeta sikyaliraba. Naye lwali lumu mu ttuntu nagenda okulaba nga abajaasi bano nga bampalawala nga bantwala mu gudiiro guli ogw'entiisa mwe natuukira. Twasanga nannyinimu ateeredde bubya era ng'eddiiro lyonna likubyeko abantu aba buli ngeri. Nannyinimu era yali ku mugwabi gwe ng'atokosa, anti ng'eriiso limukirako eryanda ate nga mu kutunguka limukirako erya Nawolovu. Twasanga abantu bonna basiriikiridde. Ku ludda gye nali ntunudde bwe nali ntambuzatambuza amaaso ne ndaba abawala babiri abaali batudde nga baliraanaganye. Kyokka nga baana bawala bali baalungiwa ne baziimula, anti nga baamyuka ng'ettungulu. Baali bafaanagana nnyo era nga gy'obeera nti balongo. Bwe nabatunuulira nabo ne bantunuulira era nga bwe bamwenya. Naye baana bawala abo bantwala nnyo nno omwoyo, so nno nga saalina kyakukola. Nze mu kiseera ekyo nali nfuukidde ddala kalambo era nga nsigadde bugumba bwereere. Okuva mu kiseera ekyo ne nnenda kufa kwokka. Okufa nno nandifudde naye nga simaze kubonaabona kwenkanaawo. Nali nkyali ku ebyo era ng'abantu bonna basiriikiridde. Lukuusi ne yeetoolooza amaaso ge mu bantu abaali awo mu ddiiro. Amangu ago n'alaba abawala bali ababiri abaali batandise okutulukusa amaziga. Ndowooza bambi baali bakaabira nze kubanga mu kiseera ekyo nali nfaanana nga kiri mululu, era nga buli muntu yenna alina omwoyo omusaasizi ateekwa kunsaasira. Lukuusi yalaba abawala batandikidde ddala okulira, kwe kulya mu ttama nti, "Mugamire mangu, mukaabira nnyammwanyi, kale nammwe mujja kufa lumu n'oyo omukunta." Olwo nno nga nze gwayita omukunta. Wano omutaka ng'obusungu bujula okumutta. Yatunuulira abawala ekiziimuziimu anti ng'alinga anaabamira. Abantu bonna abaali mu ddiiro baatandika okwogera obwama era nga n'okwemulugunyiza Lukuusi nga kwe batadde. Kino kyali tekibangawo abantu okwemulugunyiza mu maaso g'omutaka. Kyokka bannange omusajja Lukuusi yalina embazuulu. Yalaba abantu bayitiridde nnyo okuvuuvuuma, kwe kubwatuka ng'eggulu ng'abalagira okusirika. Awo we nalabira obusungu bwa Lukuusi bwe bubuubuuka ng'omuliro. Amangu ago yatumya omuggo gwe ogw'enzo n'ayita abavubuka embulakalevu babiri be yawulira nga boogera obwama, n'alyoka abawewenyula emiggo egyabalessa mu kkubiro era oluvannyuma ne giboosa n'omuliro okugenda okubajjaawo nga bataawa butaayi. Ekikolwa ekyo kyanyiiza nnyo buli muntu eyali mu ddiiro era kwe nakakasiza nagenda okulaba nga buli muntu akotesa omutwe. Abasajja abaafulumya abavubuka bali okugenda okudda mu ddiiro nga bakatutema nti abasajja bafudde. Ebyo byonna Lukuusi teyabifaako, ye yadda ku magengere ge ng'amira era ng'akwata na mugwabi ng'atokosa. Omusajja ono enjaga n'omwenge ebya buli kadde byali bimuwungutudde era ng'ebiseera ebisinga obungi tategeera bulungi. Oluusi yakolanga ebintu eby'ensonyi nnyo ng'abantu be bonna bali awo. Mu kiseera kino Lukuusi ng'ali ku mugwabi ge, abantu bonna baalabika nti banyiikaavu era ng'emimwa gibali mu nnyindo. Ffe abaayingira mu ddiiro mu ttuntu, enkoko ziba zitandika okuyingira era nga ffe tuli omwo tutongojjedde. Abantu ne beetamwa naye ate nga tebalina kyakukola. Kubanga ng'omuntu yenna takkirizibwa kufuluma n'aleka Lukuusi ku ntebe. Bwe wakikolanga ng'otambye amagero
era ekibonerezo kyalinga kimu kufa. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo ne tubeera nga tufundikidde essuula yaffe ey'okuna. Nzikiriza Mukama bw'anaaba atuwaddeyo akaseera akalala tujja kudda n'essuula ey'okutaano twongere okumanya biki ebyaddirira. Akuume atakuumira mpeera.